Polisi yegwanga evide netegeza nti bakuta omusajja eyali emabega wa bomu eyabwatukira wali mu Swift bus eyapanga olukwe omuyekera wa ADF. Era mujukira bulungi emabega kwao oluvanyuma lwa bomu kubwatukira mu Swift bus, polisi yavaye netegeza nti omuntu omuye yakafiridemu era ono yali suicide bomber wali ku lugudo oluva embiji okuda emasaka. Era n'abantu abalabanji bavaawo n'ebisago by'amaanyi, wabula esawa zino polisi egamanti eyali mu lukolo bamulina mutano bamukute. Era ono ayitibwa Isima Kiyemba ow'emyaka 24. Isima Kiyemba y'omu ku bayekera ba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Era ono abadde abeera ku kyalo Makandwa wali eri mu Kajasi Town Castle mu Wakiso District gy'abadde awangalira. Oluvanyuma lwa Isima okwatibwa, ebitongole bya security bigenze mu nyumba ye era ne basangayo ebintu ebikozesebwa mu kukola bomu. Basanzeyo zi suicide jackets zibambala nga bagenda kwetulisizako bomu n'ebintu ebirala bingi. Basanzeyo amasimu, basanzeyo line z'amasimu mu nyumba ye mwabadde abeera. Era yabategeeza nti ye yali mu lukwe olwa bomu eyabwatukira mu Swift bus. Buli kimu ye yakipanga Isima Kiyemba. Era azemu nabagamba nti ye okuyingira mu kabinja kabayekera ba ADF eyamuyingiza ye Imam Sulaiman Nsubuga. Agamba nti Imam Sulaiman Nsubuga ye yamuyingiza mu kabinja kabayekera ba ADF era ye yamutendeka. Era esawa zino Imam Sulaiman Nsubuga anonyezebwa ebitongole byokwerinda, ono anonyezebwa yaduka. So ono gaya gamanti Imam ono ya mutendeka obukodyo bonna bwakozesa era yamuyingiza ku kabinja kabayekera ba ADF. Naye esawa zino ebitongole bya security bamulina era operation zikyagenda mu maaso kiro na misana. Balabe nti bakwata buli omu buli alina kakwate ku bayekera ba ADF ababadde bagenda mu maaso n'okola ebikolwa by'ekitujju mu ggwanga lya Uganda oba ababadde batulisa bomu mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Era bannayuganda bangi bakafiriddemu, wabula ebitongole bya security bagamba nti tebagenda kuzikiza, bagenda kulaba nti buli omu bamujjayo. Era bagamba nti tulina okumanya nti tukolera wamu, buli munnayuganda olina okumanya nti obeera vigilant. Wadde mulimu gwa bitongole bya security okulaba nti bitukuuma, naye naffe tulina okubeera vigilant. Bw'oba olina omuntu gw'olabye nga tategerekeka, tegezaako ebitongole bya security bajje mu bwangu balabe, tumanye nti tubeera safe esawa zino. Zo esonga bwezityo bwezikyali. Era abasinze okwatibwa mu operation zino basiraamu. Era emabega kwao mwawulira abakulembeze mu dini y'obusiraamu bavaayo ne beemulugunya nga bagamba nti abantu abamu abakwatiddwa ku bikolwa eby'ekitujju mugamba nti basiraamu, naye abamu si basiraamu. Oli aveeri ne yeetuma erinnya ly'eddiini y'obusiraamu naye nga tamanyi na ddiini, nga tagoberera ddiini. Kubanga esawa zino ebitongole bya security bagamba nti bebakutte abasinga basiraamu. Era bannayuganda nabo beebuuza kiki ekigenda mu maaso, kiki ekiri emabega w'eddiini y'obusiraamu, olw'ensonga nti buli akwatiddwa ku nsonga z'obutujju obugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda abadde musiraamu. Era n'esawa zino bannayuganda basinga batandise okweraliikirira abasiraamu. Naye tulina okumanya nti tubeera careful, buli kimu kijja kuba kitereera. Era esawa zino wenjogerera President Museveni ye abayekera ba ADF besi zaabwe wali mu ggwanga erya Congo ye yazikubye. Besi zaabwe ezisinga ez'amaanyi yasobola kubanga azikuba, bakoze operations ezabadde successful mu ggwanga erya Congo. The buzz yuji kwe tukyali okulaba nti kutusako updates zonna. Choyino okukola subscribing nga onyigende kukadeka notification tusobole okumanya nti tufuna updates zonna.